tebereza nga kati Haji Nadduli. Buganda wano gwanga ddene nnyo. Museveni agenze n'atunula, agenze Makerere alese baprofesa, namu abavubuka, banamawulire ab'amaanyi, abaasoma na biki. Kyenkomere n'agamba nti wololo wange ow'eluweero waali. And as a country, we need to look in depth at to how we can form a transition. And my view has been that transition must include Yoweri Museveni. Banampala mwami Museveni baronze aronze ba bugo abakadiye bajjajja enaku zino yenyumiriza nnyo mu kyokubeera jjajja. Waabo tunuulira Lugunda emyaka gyalimu gya bukadde. Bw'otunuulira Moses Ali tubeera naye ku Paalamenti tasobola kuyimirira kumala ddakiika nnya nga tasabye entebe. Bw'otunuulira Kirunda kiva ejjinja naye jjajja ndowooza kati anaatya n'okufuna omuzzukulu ow'okubiri. Kati awo mwami Museveni baalonze nga bannampala ba ttiimu ye bagende baweereze eggwanga.